ebintu ebyo kubanga biwona kwe kutandika okuwulira ebintu bya Mpuuga n'ebintu bya Bwanika. Be bantu abamu abaalwala nga bawulidde ebintu ebyo nga twogera ku Bwanika, nga twogera ku Mpuuga ne Bwanika ne bagambira ddala nti ekibiina kibadde kitya. Mukyalo oyo ali mitala w'amayanja mu nsi eza Europe. Tukyali ku nsonga za mwami Mpuuga n'omukulu wa Bedi Bwanika. Abeefudde ba Kabaka ba Masaka bano bavuddeyo nga bagamba nti bo Masaka baagisalako dda yaabwe era teri asobola kubagambako nga batuuse mu Masaka. Bano batuukako n'okuwera kunga mu Masaka nga bagamba nti abaana ba National Unity Platform babafuukidde akayinja mu ngatte e Masaka era nga basaba mukulembeze wa kunga Nyanzi Fred Sentamu aveeyo abawandiikire nga bannyonnyola kunga kitegeeza ki, abakunga balina kunga bantu kika ki era abakunga bakungiraani. Kino kye bagamba nti tebasobola kubawandiikira lwa nsonga emu, kunga eri under National Unity Platform ate nga National Unity Platform era yeetwala abakulu bano. N'olw'ensonga eyo Bedi Bwanika avuddeyo ng'avumirira ekikolwa eky'okugoba Mpuuga kuwa komisona ng'agamba nti n'olukiiko olwamugobye bo tebalumanyi ku National Unity Platform kubanga lutuulwako famire ya Kyagulanyi Robert Sentamu yokka. Kye baagala okutangaazibwamu nti NUP ya famire ya Kyagulanyi naye ng'ebbanga lyabaddemu NUP kati emyaka ayingidde 3 kubanga bajoyinga 2020 we baali nga basaba kaadi ezibatwala mu Paalamenti. Buli muntu yeewuunyizza era nga beebuuza nti kati bano bulijjo batambulira wansi wa mulamwa ki? Bulijjo ani gwe bamanyi nga mukama waabwe era bulijjo mateeka ki ge batambulirako nga tebamanyi na baani abakulembera ekibiina ki National Unity Platform. Wamma byakwewuunyisa naye ate nga bituufu. Ebintu ebyo nga twogera ku Bwanika, nga twogera ku Mpuuga ne Bwanika ne bagambira ddala nti ekibiina kibadde kitya. Mukyalo oyo ali mitala w'amayanja mu nsi eza Europe. Olunaku lw'eggulo yankubidde ku ssimu nga twakamala okufulumya nga baakamala okufulumya ekiwandiiko nze ne nkifulumya wano. N'aŋŋamba nti map wali mukwano gwange naye wakati awo bwe watandika okwogera ku Mpuuga nakukyawa nnyo ne nkyawa abantu bangi ne ŋŋenda mu deportation ne ŋŋamba bano abantu bano ab'omuzinzi, abantu bano abavuddeyo n'otunulya abantu nga Babwanika nga bavudde ku stage y'obwa president ne bajja eno ne babeera naffe ate be tulimu okuba. Yankubidde essimu eggulo mu bbanga eryo lyonna lyabadde tannoonyaako. Yankubidde essimu eggulo n'aŋŋamba mbadde nsaba kwetondera ne mugamba kuki. N'aŋŋamba saakugamba ne bwe watandika okwogera ku Mpuuga nakukyawa. Ne bwe nzize ngoberera ebintu byonna ebigenze bitambula mu kibiina kyaffe ekya National Unity Platform, nina munnange omu gwe nanyumizaako ko ne mmulekaawo ne ntandika okufumiitiriza nze nzekka nga mpuliriza. Pulezidenti bwe mwamaliriza n'amugja ku bwaluupu ne kinkola bubi. Ne tujja nga tutambula waaliwo akayita ennaku ntono bamuwadde bamugje ku bwaluupu bamuwadde obwa komishona. Ne ŋŋamba era bamutootowaizizza naye ne ŋŋamba era kale nakyo kinene. Annyumiza olwo nakugambye okwata ekkalaamu bw'oba osobola likodinga naye pulezidenti bwe yajja n'akola ekiwandiiko ekigamba nti Mpuuga yalidde ssente nayongera ne nennyika ne ŋŋenda mu deportation. Nawulirira ddala nga muntamye nga n'ekibiina kintamye naye ate sajjako mikutu kwempuliriza. Nayagala mbiwulirize ku bwange nga saagala kubiwuliriza ku bwa muntu. Ne ŋŋenda nga nfumiitiriza nga siteepu bagenda bakola siteepu ku siteepu
paka olunaku olwaleero bwe bamuggyemu obwesige ku bwa commissioner kwe kukukubira essimu eno. Njagala ongambire pulezidenti wange nti yeebale olwakomyewo okubeera pulezidenti, n'abakulu bonna abali ku National Unity Platform abalondodde ensonga zino, nammwe ab'amawulire naawe maapu nkwebaza, kubanga abamu twabadde tusigadde nga tukyaye ekibiina nga tetutegedde, naye enkwata gye mukuttemu ebintu, abakulu gye bakuttemu ebintu, etulagidde ddala nti ekibiina kito mu myaka naye kikulu mu birowoozo. Twanyumiza ebintu bingi bwe twavudde awo. Okimanyi nti naawe olinga omukyalo oyo, okimanyi nti waliwo omuntu omulala atannawulira bino bye bigenda mu maaso ng'olwawulira ku Mpuuga n'akyawa ekitebe n'akyawa maapu n'akukyawa naawe ng'ali eyo nga yeetaaga kuwulira buwulizi ddoboozi lino abitegeere, oba nga yeetaaga bwetaazi ggwe n'oddamu n'omunnyonnyola, kubanga ebimu byali mu Luzungu, ebimu byalimu ekigambo gratuity, ebimu byalimu ekigambo gratuity nga tebitegeerekeka. Okimanyi nti weetaaga okumunnyonnyola. Bw'oba tosobodde munnyonnyola osobola omuwanga ku vidiyo buno bwe tukola n'obumukutulira n'obumuwa, kubanga obuwanvu tebabusobola. Data we Uganda mutono muzibu nnyo, nga naffe okwewaayo okujja okumuteekako wano. Data waffe tava ku National Unity Platform, ffe tetufuna musaala, mmwe abazira kisoolumu abatuyamba ne mutuwaayo ku data ne tukola guno. Gye buvuddeko emabega wazzeewo ebizibu ebibadde ku mutimbagano, okwekalakaasa, tukuyita okwekalakaasa kw'okumukutu. Ng'era bwe waaliwo okwekalakaasa kw'ebinnya, ku luno kwabaddewo okwekalakaasa kwa paalamenti. Okwekalakaasa kwa paaliyamenti kwaleetera leader of opposition okuyita okusaba Anita Amonge addemu ayite paalamenti. Bino nno bye ŋŋendamu bijja kunakuwaza, ŋŋenda bimikisingamukko naye nga bikunakuwazaamukko katono. Kansubire nti eddoboozi liri bulungi ne ka music mu background, kansubire nti mukawulira. Njagala mube nga mukawulira, njagala mugende mu deep musobole okutegeera programu eno kyentegeeza. Ka music akaaka njagala mube nga mukawulira. Winifred Bosa webale kubaako, Rema Nyanzi, good afternoon sweet, kansubire nti muli bulungi. Akayimba ke mugambye nti akali mu background naku bino tebisesa, tebiina we bisanyusisa. Akayimba keetaaga na kwongeramukko ne kabeerera ddala nga kali kannaku okusinga kaawo. Speaker oba Parliament mukanyonyoleganaako konna konna ng'ekiyitisa Parliament okuva mu lusirika mu luwummula olwali olutali lugere lwe baagendamu. Simanyi lwaki gundi ene esaza abantu oba bankutudde oba mmwe mulaba. Waliwo ngambye nyongezeeko katono nnyo ka music awo, ndowooza kankalekera awo bwe watyo. Simanyi oba nammwe mweraba, abantu ku Facebook sibalabako oba eyange yeebiganye naye nga tujja kugenda mu maaso. Tujja kugenda mu maaso mpola mpola. Naye bwe muba nga mulaba bulungi mumbuulire nti ekifaananyi kiri bulungi, kubanga abantu abamu bayinza okuvaako abangambye awo wamala, Ahumadi Saidi angambye awo wamala, okay. N'abalala bangambye awo wamala, Nakandi wa Bubi Sentamu. Okay, thank you. Pressure eyateereddwa ku Parliament
yaleetedde palamenti okukomawo naye nga pressure yonna eri mu kulya ssente. Ekigambo eky'ennaku ekyasoose nga palamenti ezzeemu n'eyitibwa ku lunaku olwetatera kuyitibwa era nga kiraga nti waliwo emergency. Palamenti teyitibwa ku Friday, tetuula ku Friday, tetuula ku Monday. Byo olwakazito akateereddwawo twalowoozezza nti oba osanga ensonga z'abantu zigenda kuwulirwa, ensonga z'abantu zigenda kwogerwako, naye mukimanye nti nali mbasuubiza obbawa palamenti eyo ng'etudde eggulo limu ku Lwokuna naliko ne mbagamba nti kikwewuunyisa bayinza okuyita palamenti naye ng'ate ku order paper kino ekiyisizza tebagenda kiteekako era ebyaddala bwe kyabadde ku order paper tekyabaddeko. Honorable Ssenyonyi, Leader of Opposition, yayimiridde nga bamaze omugamba tekiri ku order paper naye yayimuse n'ayanja ensonga. Mukwajja ensonga ekyatumazeeko enviiri ku mutwe. Buli nsonga yonna gy'owulira gy'oyagala okumanya ngenda gyogerako. Tulina ensonga ya Bwanika, tulina ensonga ya Anita Amongi, tulina ensonga ya Mpuuga, tugenda kuzoogera, tugenda kusosola nga bw'oli omutwe gw'engege. Anita Amongi bwe baamubuuzizza ku bigambo by'enguzi nga bamanyi bye babayisizza, kikwewuunyisa Anita Amongi yagambye nti tajja kugendera ku ŋŋambo za social media era yaganye obbiwa amatu. Ekyayisizza kwe kubba ssente. Baganda baffe ekyayisizza palamenti eno n'okwagala ffe kye twalowoozezza kubanga ababaka kibadde beetaaga abantu bano ate si kye kyabadde ekigendererwa kyabwe. Ekigendererwa kyabwe era kyabadde kyakuddamu kubba ssente. Maapo byoyogera bye biki? Era ekigendererwa kyabwe kyabadde kyakubba ssente. Batya gwe munnayuganda olabika tewabiwulidde naye nabye bateereddeko naye mbijjayo eri ne mbiteeka eno ku maapo musobole obbiwulira. Bagambye nti tugenda mu bajeti ya 2024-2025 ng'obukiiko buyina nga abeetaaga ssente mu ministries, tugeze ey'ebyobulimi, tugeze genda, simanyi eyabiki, byonna balina okuleeta zi budgets zaabwe, then zigende mu bukiiko, obukiiko bukubaganyizibweko, then basobole okukola ki? Obukiiko basobole okuddamu okulaba ssente mmeka ze bagenda okuddamu okulya mu bajeti ya 2024-2025. Mujjukire bajeti esoma mu Gwamukaaga. Emabegako ko wali Leader of Opposition Joel Ssenyonyi bwe yatuuza press conference ng'ayagala annyonnyolwe lwaki tatuula okuva lwe baamulonda emyezi 2 tatuulanga mu kakiiko kw'aba commissioner kubanga naye ayina parliamentary commission takatuulangako kyokka ng'ate y'omu ku bateeka okukatuulako. Yasaba Anita Amongi bwe baba bazzemu okutuula amuyite naye atuule ku kakiiko. Anita Amongi wano wulirawo gw'oyinza okuba tewabiwulidde. Anita Amongi speaker yamuddamu n'amutegeeza n'amugamba akakiiko k'owulira kw'oyagala okutuula ekitono nnyo tuyinza okuddamu okutuula tuyinza okuddamu okutuula mu Gwamukaaga mu Gwamukaaga almost giringa emyezi 6 bw'oba okitutte kubanga ono mu January yali mu office naye akakiiko akabadde katuulako Mpuuga, akakiiko akabadde katuulako Mpuuga buli lunaku nga bateesa ssente bwe bategedde nti Ssenyonyi akazzeeko y'omu ku bagenda okutuula kati akakiiko akali official tekakyatuula naye nga mujjukire nti katuula
kubanga ne ku olwo lwennyini tugenda okuvaayo ku olwo lwe baayita era Mathias Mpuuga alina olukiiko lwe yali ayise kubanga ajjukira yatetenkanyiza ki yatetenkanyiza gundi bino omusaala biki byonna bajeti zonna komishoni kyekola yamugambye olukiiko olwo luyinza okuddamu okutuula mu gw'omukaaga kubanga bagenda okiraba nti ku zino ebitambula Mathias Mpuuga yali kunkumulwemukome mu kibya naaba nga tatuulako mukyo baba bagenda kufunayo omuntu omupya era gwe baafunye olunaku lw'eggulo akatuuleko ekintu ekyennaku ekirala Joel Ssenyonyi bwe yafulumye bwe yayimiridde okureizinga ensonga concern ono n'amuddamu n'amugamba nti ezo ŋŋambo leader Anita yamuzzeemu nti ebyo byonna mubikola lwakuba nagaana okusayininga etteeka ly'ebisiyaga awo nno abasinga tetwakitegedde nnyo soko owulirizeemuko wano kandabe oba nsobola okukuwa ndabe oba nsobola okukuwa ku ddoboozi wano bwe mba nsobola oddikuwa kandabe oba nsobola okikuwa wano bwe mba nsobola okikuwa then tujja kgenda nakyo mu maaso bwe mba nsobola bwe kinaaba kiganye naye kandabe nti kiikyo I will never, and I'm saying never give you an answer on hearsay, on rumor mongering. And we are not going to run this house on rumor mongering. I just saw yesterday where they said Honorable Okini was dealing on cocaine. Okini is here. Which cocaine is the guy dealing on? Need to answer you on hearsay, on things that you have cooked on the social media, because I have said no to bum shafting. I will not. Next item. Next item. oba tuli ffenna oba nga mulina bye muwulira simanyi oba mulina kye muwulidde oba vidiyo eyo njiddemukko wano katono gundi eno vidiyo eyo kanjiddemu katono wano kamala okujjako wano ku music background music neme kuteekamu background music nziremu nakugambye programu y'olwaliro ndalamukko gikwate mpola ndalamukko naye katusooke tuddemu tumuwulire. Members, I will never, and I'm saying never give you an answer on hearsay, on rumor mongering. And we are not going to run this house on rumor mongering. I just saw yesterday where they said Honorable Okini was dealing on cocaine. Okini is here. Which cocaine is the guy dealing on? Need to answer you on hearsay, on things that you have cooked on the social media, because I have said no to bum shafting. I will not. Next item. Next item.
ensonga bwe zityo bwe ziri mu kutambula Parliament eggulo yagaanye okuddamu omukyalo oyo nga bwe mumulabye omukyalo oyo nga bwe mumulaba mu kwekaza okw'ekitalo yabadde azibira ssente yabadde azibira abalya ssente yabadde yeezibira kubanga y'omu ku bantu abalya ssente era ne baddamu mu bukiiko bugenda kuddamu kuyise owulire nti ssente zagenze mu security ogenda ziwulira nti ssente zagenze mu security biliyoni na biliyoni ssente zagenze mu health ezo bazitema mu education yo tetumanyi kibaayo kubanga abaana baffe bo tebasoma ssente zigenda mu UPE bo baabakoneza ddala ebintu bye tuliko tuli ku bantu okubalaga nti ffe bwe tujja mu buyinza National Unity Platform bwejja enguzi gye tulwanyisa era enguzi etandikira waffe enguzi gye tulwanyisa era ffe gye tutandikirako enguzi bw'eba eri waffe ng'eyagala ng'erabisikidde mu lwatu ffe ne tugisirikira tuba tulidde mu baganda baffe abasibe n'abaafa n'abaliddawo olukwe ekintu muganda waffe pulezidenti kye yakoze n'olukiiko lwe kwe kyasinzidde Oweekitiibwa Mathias Mpuuga tunenyezebwa ffe nga abannakibiina nga batuteekako ebigambo ebikikinike nga bwe mubiwulira naye nga ebigambo bye batuteekako buli wenjogera amazima kati essaawa nga zino waliwo eyatambuzza dda linki eno naye nga ku mutwe wali wansi ataddeko maapu kyakola Mpuuga maapu kyakola Bwanika maapu kyakola Anita Amongi ali mu kumuvuma amusesebula bino message nga program eno nga bwe mugiraba era abantu bwe bali mu kukola abantu bwe bali mu kwogera era batuddeeyo bagamba maapu yatudde kyabakola kati amazima agaffe ge twogera kikwewuunyisa gaafuuka bivumo amazima ge tukola batugamba nti tulumba baana ba Buganda tulumba abantu Obuganda bwe bumaliddeko amagezi ne ssente okuzimba abantu ng'abo kyokka ate ffe tuli mu bamenya nti pulogulaamu eno etuuka wangi nnyo tomanya n'ew'omutanda Ssaabasajja ayinza okusiima nga waali awo ng'alina waali nga pulogulaamu eno agiraba ssebo Ssaabasajja Kabaka wa Buganda ffe abantu bo aba Buganda Abaganda tetuyisa mu basajja bo mimwa wadde amaaso era ssebo tukussaamu ekitiibwa naye Ssaabasajja Kabaka abantu bo bennyini bali mu kwerimbikamu nti baatendekebweyo baleete embeera y'okukukyawa baleetese abantu bakukyawe nti bwotyo bw'otuleyininga ffe nno bwe twabaguddemu ne tutandika Ssaabasajja Kabaka okubalangira nti ebintu bye tuli mu bagamba tetubagamba bya Buganda tetugambye Ssaabasajja Kabaka oba Nnaalinnya oba twogera ku Masiro oba twogera ku ki twogera ku ssente miliyoni 5 miliyoni 5 Ssaabasajja abasajja abo babbye enzibe nga za Wamusolo ekyennaku ssente ezo baazeenyigiddemu mu kuziteesa baazeenyigiramu mu kuziteesa okuzibaweebwa so kati bajja ne bakiteekayo ne bakiteekawo nti abannuupu balumba Abaganda abantu Obuganda bwe buzimbye kati nze njagala okubuuza lwaki abaana abaasomesebwa Obuganda lwaki baagala okusaanyaawo abazzukulu ba Buganda abaava mu ghetto okuzimbululwa ekintu ky'abageto kye baazimba
Ssaabasajja Kabaka kusaba ekintu kino tokiwulirira mu anga eyo nti abaana ba Nuupu balumba Obuganda. Tetubulumbangako kubanga we are part of Buganda. Tuli part, tuli Baganda, ffe tukola Obuganda. Tetulina ekyokwekwasa ayi Ssaabasajja ng'ekyo tukivuddeko nga tetunnatuukawo awo. Olunaku olwasooka ekitebe kya National Unity Platform kyafulumya ekiwandiiko ekyo kye mugenda okulaba awo ku sikuriini yammwe. Bw'oba weetegerezza ekiwandiiko ekyo kyafulumizibwa ennaku z'omwezi ezo nga bw'oziraba nkiwa oli mu kiraba. Twakoze bulungi, kitukoze bulungi nnyo nti Facebook ne YouTube kweri omulundi gumu. Katonda atusobozese data atumale kubanga wano bitwala data mungi nnyo. Ekiwandiiko ekyo ekyafulumizibwa National Unity Platform mwenna mwakisoma, kyekiwandiiko ekyasookera ddala okuweebwa leader of opposition waffe oba tumuyitaani commissioner eyawumuziddwa, era bamuwa ekiwandiiko ekyo ng'ennaku z'omwezi 5. Ekiwandiiko ekyo kyali kimulagira ajje yennyonnyoleko. Bwe yazze okwennyonnyolako era n'anyooma ng'era bwe nabannyonnyodde eggulo, yanyoomye nnaku 7 bwe zaggwako ku ssaawa 10 ku nnaku 7 nga ziweereddeko ddala. Mwami Mathias Mpuuga yaweerezza okwennyonnyolako kwe lwaki talina kugobwa ku kifo ekyo. Naye nga okunnyonnyolako kwe era baakuwulirizza naye nga tekumatiza. Muganda waffe oyo bwe yannyonnyodde era talina kye yannyonnyodde kikwata ku ssente ezo ng'era bwe mwamuwulira ku CBS. Baganda baffe abatuwuliriza abali